Sabite edo ngetandika mawulire agasinga gabuda nti waliwo telecom companies oba emikutu gy'amasimu n'amabank aganyagiddwako omusimbi. Twagala obategeeza nti police mu department yaffe wano mu CID Directorate eya Electronic Countermeasures yatandise okunoonyereza ku nsonga eno era nga kigambibwa waliwo omukutu gwe tuyinza oyita aggregator erinnya lyagwo ettuufu ye Pegasus yalumbiddwa abantu abatannaba kutegeerekeka nga bayita mikutu okuba nti nno basindika information eyinza okuba nga eyaviiriddeko bano abantu ekigambibwa okuba nti nno bafiiriddwa omusimbi ogw'ensuso. So tukwataganye nabo mu bitongole ebyenjawulo MTN, Airtel ne Stanbic Bank ne banki endala okulaba nti nno tumanya ekintu kino kwe kyavudde era nga twagala obategeeza nti tutandise okukola audit kyenyinza okuyita embalirirwa okumanya biki ebyalumbiddwa extent yenkana wa na sente meka eziyinza okuba nga zabbiddwa bwe ziba nga gye ziri eriwe ekizabbiddwa. So ekyo kiri mu kukolebwa abakugu baffe okuva ku CID headquarter naye nga tuyambibwako n'abantu abalala betuyita ba consultants ate nga tuvudde ebbanga ddene nga tukolagana nabo. So njagala ategeeza bonna abenyigidde mu kikolwa kino nti poliisi erina obusobozi obusobola okubanoonya. Ekizibu ekiriwo ky'ekyokuba nti bano bayinza obbanga tebakikoledde mu Uganda naye evidence eriwo sofa eraga nti bano balabikubbanga babadde amakanda gaabwe gabadde wano Uganda era nga tujja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti bakwatibwa bavunaanibwe ng'amateeka bwe galagibwa.